Sentences to know. Sentences to know. Emboozi zokumanya. Emboozi zokumanya. She likes me. She likes me. She likes me. Ye anjagala nze. Ye anjagala nze. I like her too. I like her too. Nze nange mwagala ye. Nze nange mwagala ye. Nze nange mwagala ye. Tom hates you. Tom hates you. Tom akwalana gwe. Tom akwalana gwe. Tom akwalana gwe. I hate him too. I hate him too. I hate him too. Nze nange muwalana ye. Nze nange muwalana ye. Nze nange muwalana ye. We will come. We will come. We will come. Ffe tujja kujja. Ffe tujja kujja. Ffe tujja kujja. Are you sure? Are you sure? Are you sure? Gwe okakasa. Gwe okakasa. Gwe okakasa. He doesn't lie. He doesn't lie. Ye talimba. Ye talimba. Ye talimba. That is nice of him. That is nice of him. That is nice of him. Ekyo kye kirungi kye ye. Ekyo kye kirungi kye ye. Or at times they say ekyo kye kirungi ku ye. Ekyo kye kirungi ku ye. Once again, ekyo kye kirungi kye ye. Oba ekyo kye kirungi ku ye. So that is nice of him can be translated as ekyo kye kirungi kye ye. Oba you can say ekyo kye kirungi ku ye. Since we have a pronoun of him, it is ye and ye here. And if you want to know more about pronouns, refer to the video above about pronouns in playlist 1. Ekyo kye kirungi kye ye. Oba ekyo kye kirungi ku ye. Okay, let's proceed. Please contact the lady. Please contact the lady. Please contact the lady. And this in Luganda is Bambi kubira omukyala essimu. Bambi kubira omukyala essimu. Lady is omukyala. So Bambi kubira omukyala essimu. I will contact her. I will contact her. And this in Luganda is
Nze nja kumukubira essimu ye. Nze nja kumukubira essimu ye. Nze nja kumukubira essimu ye. Okay, that is it in this video. Hope you've got something. Bye bye. Wherever, meet up in the next video.